mayanja nga nawe sama mayanja tosobola kulisaininga abaganda tugenda kwerwa nako nga abaganda katugera fuka tribal mulaba musobola okubeerawo mtu yingiriza nyo kabaka muntu wa mirembe kabaka yali afumyani kabaka yali abakozeeki njaga tubeerera sikadima kabaka yali akozeeki kabaka yali gwe naisiza mu amaaso lwaki kabaka abaluma nnyo Gafuri basi wakufanya gama kwa minister baabwe tugenda kwa waniranga Abaganda. Kina tena chogera nchitegeza. Foto wafa demitima. Mubi amataka mugatute. Mutu miemirimu, mutu wola, mutu sosola, ate mutu manyira no tumanyira, ate manyira ne kabaka wafita chija kusoboka. Oba mumpa butwa, oba mumkuwa masasi nze wendio kufa kwa Abaganda. Nze kugwanga kadima, toku wataka kugwanga nga nze mukasa. Onkola ngechi lala chondo kwa wataka kugwanga liyabi. Sipanyi rigara te mutu wagara. Banange, mudisplini nge. Kakati kankubuze. Tudisipulini kwa musaji wa mkuru mwafumide kabake miyake etana no omonga ne kontu wa kiti okuba minister. Sibu msaji. Kwa tibuachi ya mongele chisanji cheta kida. Sige sabi yako la Museveni ya biagala. Kadima. Tukufatukoze cha amanyo kuhudisa abantu. Njagala badjo. Kadima. Njagala. Bina hivitu ya kwango vijia mwo kusaga. Bulichimwa. Sika nifu miyako kabaka wawa. Bulichimwa chikubele. Chaka nisuma kufuma wa kabaka. Bulichimwa chikubele. Msaji wa niwe sango mtu ngafuma kabaka wabaluru njiga. Kwa sama yandi wa chikubele. Ya chikubula kabaka. Statement zi ya kuziza wa dezitia. Ya gambe kabaka tainataka. Kerasuma la kora state mu state. Maruga kawa ya wani kanaga mati kabaka si kabaka. Kagubile kadima. Sako sika tombu sabuza. Sika tombu sabuza. Sika. Kabaka tainataka. Ojikaka sa kabaka tainataka. Yesamu mayanja. Yesamu mayanja. Musajja Muganda. Musajja Muganda. Ajawo Muganda. Mbuliza. Yedira chi. Simanya bi yedira. Wachi hama kurube chikacha samu mayanja. Teba mutuza muzukuru wabwe. Nibungila. Kakati wachi Museveni. Ngoma nchi kabaka yakuleta mu buyinza lwaki minister wavuma abantu tumugamba ko banaliza yini ati gumingirizola ati emyaka ngaba mongede ne kisanje oli mulabi atali kuvuma kabaka emyaka 5 ne mamongera kontu agendi jokola bulu mbuliriza tali muntu yali yepangide ku Buganda na amala bulungi nina minister yagenda okugwera era kino chinga gandi abantu mama yanja ba manyi nyola ko ebiganda twasirwala ebiganda fa kisibu kya Buganda tuganya okubikuka amaaso kati abantu mu musajja yo minister ebigambo bya sibya minister kadima bya mukama we ya muwo mulimu bamugamba gwe muganda gwe mayanja kubanga nsijja basomesa isolemu abali wano ku beat mbaga amanti bakoze sabaganda okusula Buganda iyo jake bisimu nawe ngole program ndibudi njira bakoze sabuganda okusula Buganda era okuvedda ne da bakosanga febi mukasa omusajja yabadde Bugerere n'agamba nti kabaka tayina ttaka ng'akimanyi bulungi nti kabaka yesaba ttaka bw'ogenda mu ndagaano ya 1900 kabaka yalina square miles of land ekyaleeta obuzibu nti abaganda twaniriza kati basse ne batubaka ettaka ne tubaleka batwale ettaka ne batekinga for granted abaganda tubanaki kubanga natural abaganda twaniriza abanyoro baaniriza amawanga gali asatu abaganda abasoga n'abanyorobaniriza abantu osobola okuva kuno n'ogenda ebusoga n'ogula ettaka naye tosobola kuva kuno n'ogenda mu west n'ofunayo ttaka kuba abasosoze okusinga ffe abaganda ffe obutaba abasosoze ne mutekinga for granted nti tuli basiru tetuli basiru by friend kati gavumenti ya mwami Museveni okumanya tiyagala bwa kabaka minisita omulamba agenda tena atyobola kabaka n'omuleka n'omu ekifo kati matugende mpola nanti nagamba ekintu ekinyiiza mpuliriza Land minister amulonda yani Land minister abali nsiramu cabinet kale ani amulonda yani sama yanja ani amulonda ye minister wa lands right but minister for state kati ani amulonda ani alonda minister kati chine chintu ne chijo chiyo Buganda Nsenine bwino mukuwe totia ande mukuwe bwino nkulege ne meeting nkulege bichi batu baba blogger bonne guru Da. Mbikuwe, nebulwa dengenda kufura okay. Bago mbikuwe okay. Ankuwe mkuwe wino Luwacho utu mutitiza Kati njoge mpuliza kati mbade Sama wanze di Muganda chinkwata kukulani na sabasa Muganda chinkwata za kukabaka amfa nangi chinkwata kukabaka mkule chintuwe chitana chona sikuweka meeting ya liye guru bawa babuloga sent nga mwari muna abe nchuka chuka bajiba na fiye Buganda Onganyo ogenda muri to isikati kankuwe kecho. Era babuloga abo. Nga njogera amasima nga ndi musajja Muganda nga nze mukasa. Minisita gwe yogera kwa elimu babuloga. Baba tiyali imu. Kakati ati. Bana kati kati tungu sabu sana. Nze ndeta bwino. Lwaki ombusa busa. Nde kanjogere. Kati manze ndi mulwadde. Tebaka yange balwadde.
Ndi orukolo abasajja bano okumala Buganda luwanvu. Bakozesa bibuloga bya nupu, ne bakozesa bibuloga byNRM. Walone babasasula sente nga nzimanyi. Nze bampi togende gulu mayo meeting na Ghana. Bapromoter bali bagenda na Ghana. Bafayo nebisawo bya sente kujja kwefula basomesa Buganda. Kumbe nga banafu ya Buganda yachikola akimanyi. Katoboli yao ngochari kuba buloga ne minister najja. Ntokumanya bana abasajja tebagala Buganda ati minister yandi bade yaliza ininga da. Museveni na ingomu inza minuwe lebe togila Museveni ya biudia yandi badi ya mugamba vaka vaka katika dimago chota manyi nchi Museveni okuamba yalika baka ijamu yambo utaru wali rugani ya katonga agani kabaka tomuza njira kwa kabaka asinga na Museveni ya manji kanchi ogiru wa mwetu ga mwetu nchi varu ano urutaru niruwa na mama amara kuita president that's why Museveni ya kwa kwenye cha mechilada ya gula mabulo gaba nuku banafuyen mengo kumanga Museveni ya manyi nchi kabaka wabaya gara chagulanyi chagulanyi chasubula kufuga. Okay. Kati soko bulize. Kajina asara magesi ngumu yekira. Nalete buya buya. Nalete biumba tutu yonna. Nabiteka mu nupu nibyambale enkofe na byefule bitayagala mengo. Ubiti. Oyo bajjo musajja Muganda. Ensonge singo kumulu myo mutwe. Be bantu abavola Buganda. Naye nga bekikwatako. Bali awo basirise balinga abatabiraba. Andrew Mukasa. Yebuza nti bafuma batya kabaka. Nga Mukasa mpulira ebigenda maso n'ensirika. Benji no bichi agendera ddala mu maaso kubanga luno olukwe lunene nnyo olw'okuba Buganda ekigwo kyannaku nti ababikola oyinza okulowooza nti oli yeyogerera bibye ng'omuntu ayinza okuba opinion ye naye munnange babeera batumiddwa kkola ekyo mbu waliwo n'ensimbi ezibaweebwa oluvannyuma lw'okukola ogwo omulimo tulabyeko abakulu mu Buyisiraamu nga bavaayo bavoola Ssaabasajja Kabaka kya mukisa mulungi abamu ku bo baabaningiddwa obutadda mizikiti gyonna kubuulira paka nga bavuddeyo ne beetondera Obuganda. Twabadde tukyali awo ne minisita w'ettaka Sam Mayanja mu gavumenti eya wakati n'avaayo ng'alumbagana Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nga bw'atalina ttaka lyonna lyonna mu Buganda wano. Nti ettaka lyonna lyonna eriyitibwa erya Kabaka bw'aba awulira nga akyayagala oddibirako n'obuvunaanyizibwa akwate ssente alisasule lifuuke lirye. Naye bwe kitaba ekyo bwaba kyagendera ku ndagaano ez'olwendeza ezaliweebwayo eri Obwakabaka bwa Buganda alimba ettaka lina kudda mikono gya gavumenti. Ayogera ebyo ye Sam Mayanja abasinga obungi bayinza okuwulira amannya ne bagamba nti oyo musajja Muganda ate yalumba Kabaka we. Munnange okwetuuma amannya tekitegeeza nti oba Muganda. Bangi balina amannya n'ate ng'amannya gaabwe tegategeeza ekyo bo kye beeyita. Kati olwaleero Abaganda si basanyufu n'akatono bagamba nti tugenda kusituka twerwanirire tulwanyisa abavoola Ssaabasajja Kabaka kubanga bw'olumbagana Kabaka oba olumbye Buganda ekikola Buganda ye ffeffe nnyini abantu abali wansi wa Ssaabasajja Kabaka. Kati matugende mpola nanti nagamba ekintu ekinyiiza mpuliza land minister amulonda yani Nsiramu. Kale ania mulonda yani. Sam Mayanja. Ania mulonda. Ye minister wa lands. Right? But minister for state. Kati ania mulonda. Right. Ania alonda minister. Kati Museveni ya mwa. Kati chinechintu nechijochi Obuganda. Nsine buino mkuwe. Totia. Andi. Mkuwe buino mkulegene meeting. Mkulege bichi batu baba bloga bo ne guru. Ne. Mbikuwe. Nibuwa dengenda kufura bago mbikuwe. Mkuwe mkuwe buino. Mwacho utu ni mutitiza. Kati njoge mbulitiza. Kati mbade sabo nse di Muganda. Chinkwata kukulani na Ssaabasajja Kabaka. Chinkwata nse kukabaka mfa. Nangi chinkwata. Kukabaka mkule chintuwe chitana chona. Meeting ya liye guru. Bawa babuloga sent. Nga mwari muna abe nchuka chuka. Bajiba na fiye Buganda. Onganyo gena muri tuwezi katika nkuwe kecho. Ela mbabuloga abo. Nganjo gela amasimanga ndi Ssaabasajja Muganda nganze mukasa. Nisa kwenye gela kwa elimu mbabuloga. Baba tiyari imu. Kakati ati. Bana kati tungu sabusa. Nsende tabu inu. Rocho umbu sabusa. Nekanjo gere. Kati mansendi murwadde. Tipaka yange barwadde. Ndi orukolo abasajja bano okumala Buganda luwanvu. Bakozesa bibuloga bya nupu. Ne bakozesa bibuloga byNRM. Walone babasasula sente nga nzimanyi. Nze bampi togende gulu mayo meeting na Ghana. Bapromoter bali bagenda na Ghana. Bafayo nebisawo bya sente kujja kwefula basomesa Buganda. Kumbe nga banafu ya Buganda yachikola akimanyi. Katoboli yao ngochari kuba buloga. Ne minister najja. Ntokumanya bana abasajja tebagala Buganda ati minister yandi bade yaliza ininga da.
Museveni ayina obuyinza bino ebitogera Museveni abiwulira yandibadde yamugamba vaka kabaka katikati mago ky'otamanyi nti Museveni okuwamba yali kabaka ejamuyamba olutalo lwali luganya Katonga aganyi kabaka tomuzanyirako kabaka asinga